Balamusiza nnyo mikwano gyange mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu, erinnya erisinga amannya gonna. Twagala okwebaza Katonda kubanga mulungi, twebaza Katonda olw'ekisa kye. Mukama atukoze bulungi, atuwadde obulamu. Mu kitabo kya Yobu essuula ya 14 Bayibuli egamba nti wabaawo essuubi omuti bwe gutemebwa nti gujja kuloka nate, essuubi we lisingira okubeerawo oba we lisinga okubeera we ng'oli mulamu, gwe kasita oba ng'oli mulamu. Ekyo kimala okubanga kikuzaamu essuubi nti essaawa yonna, ennaku ezo ku social media kwaliko ekigambo mbu essaawa yonna kigoze essaawa yonna. Naye kama kuwa omukisa, mwebale kutufollowinga ku mikutu gyaffe egy'enjawulo ku YouTube The Christian Research Desk, TikTok The Christian Research Desk, ate era mbebaza, mwebale kwagala njiri, mwebale kwagala bigambo bya Katonda, mwebale kwagala kigambo kya Katonda. Mukama abongere omukisa. Manye enjiri nabagamba nti maanyi ga Katonda. Bayibuli bwetyo bwesomesa nti enjiri maanyi ga Katonda. So kyama kyama ate ndoza mbadde yagamba nti kyamaanyi, naye ate nenfunamu ekigambo ekirala nti kyama. It's a mystery eri abo kati kitegeeza kyetaaga okubikulirwa. Mu kitabo kya Bakolosayi nalibyewo ekintu wano ekyansanyusizza. Colossians chapter 1 from verse number 25. Of which I became a minister according to the stewardship from God, which was given to me for you to fulfill the word of God. Verse 26. The mystery which has been hidden from ages and from generations, but now has been revealed to his saints. The mystery, the secret that has been hidden. Echama chari chikweke dua kumare bange dene. Mukama yakitubikulira ffe oba kyama kyekyo. Kutegeera nti Yesu ye Kabaka wa Bakabaka, kutegeera nti Yesu ye Mukama, kutegeera nti no Yesu ye Kamalabyonna, Yesu ye byonna mu byonna. So mbaniriza Mukama bawo omukisa, atuyitibwa The Christian Research Desk, omulimu gwaffe omukulu kubeera nga tugezaako okutereeza ebintu ate n'okubeera nga tubawa updates ku nsonga nga bwe zitambula, naddala ku nsonga ezikwatagana ku nzikiriza, mikwano gyaffe Abayisiraamu balina ebintu binyo bye bakkiriza, balina ebintu byabwe bye bakkiririzaamu. So tugezaako obikubamu tooki mpola mpola, ate naffe ng'abakulisitaayo twongera okwezimba, ne twongera okwezimba mpola mpola n'okwongera okunywera. Omutume Pawulo era mu kitabo ky'Abakolosayi essuula ey'okubiri agati kati nga bwe twamala okukkiriza Yesu, kaakano tutambulire. You walk in Christ, nti nga bwe mwakkiriza Yesu, walk ye in Christ, ngagamba nti nga muzimbibwa mu ye, being rooted in him, kugamba nga muzimbibwa mu ye, mutambulire nga mu ye, nga muzimbibwa mu ye. So twebaza Katonda olw'ekyama eky'okubuulira enjiri, twebaza Katonda olw'ekirabo eky'okubuulira enjiri, aye twebaza Katonda n'olw'omukisa ogw'okubuulira enjiri. Mukama bawe omukisa mwena abaagala enjiri, ba gospel lovers, ba gospel supporters abasabira enjiri. Mukama abongere omukisa, temulabenga nnaku mu linnya lya Yesu. Ffe yesaala yaffe kubanga tetusobola kusaba Katonda ate bintu bibi mbu ate kati Katonda kankusabe ate kati abasupporting enjiri. Mukama obaavuwaze, esaala teriiyo, wabula abawagira enjiri. Mukama bawe mukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So Mukama akuwa omukisa, nkwaniriza nnyo onaku olwaleero. Nnyo ensonga ziringa bbiri zenjagala okwogerako onaku olwaleero. Ensonga esooka ya nnaku za mwezi nnya Desemba, zensonga ziri bbiri. Ensonga eyokubiri okukyala kwa Zakayo Nike, sinabalaba nnyo bakwogerako, naye omusajja oyo ajja kutukyalirako mu mwezi gwa Desemba. Tajja kukyalira ffe abalokole, tajja kukyalira kanisa, wabula ajja kukyalira basiraamu n'obusiraamu mu Uganda. Ajja bakyalira naye era tekitugaana kumwogerako kubanga naye gyatambulidde yonna, Nigeria, wa Pakistan, everywhere gyatambulidde, abadde ayisaamu omubiri gwa Kristo eggaali. So njagala just bawoninga kujja kwe, mubeere vigilant and sober, because Bible egamba nti omulabe wamwe Setaani atambula ng'awuluguma ng'empologoma. So you have to be sober and vigilant, bweto First Peter bw'agamba. So nja kumwogerako naye. Naye okusooka njagala kwongera kubajjukiza ku lukungaana lugenda kuba lugenda kuza omwezi nnya Desemba. Olukungaana luno lugenda kubeera lwanjawulo, mu tugenda kubeera nga tubeera ku mikutu The Christian Research Desk ku YouTube ate The Christian Research Desk ku TikTok. Tugenda kubeera ne discussion. Lwaki tubeera ne discussion? Kubanga waliwo bannaffe Abayisiraamu abasoma Bayibuli ne Qur'ani we tutali, ate naffe tusoma Qur'ani abamu nga tebaliiwo. So twagala okufuna olunaku olwo
watu wagalo kubafuna ona kuoro nga okuyita mu invitation okuyita mu mu invitation letters zafe no kuyita mu mukulaga interest ntweta agaba belewo manyi ba convincinga mugamba neda te wali buze mu baruwa je nawandika omuko amaseka yangama nti ebigambo bine byali mu ebiri mu baruwa bwibanga bitufu nga bitugeno goberera nja kubeerawo yes ebigambo binateka mu baruwa byebyo era sebo njagala okwongera obategeeza abasiraamu mwena abafunye omukisa ne mufuna ku bbaluwa ezo temubaako na kweraliikira kwonna ebbaluwa nga bweri bwetyo bwejja okubeerera bwetyo bwejja okutambula era gye tujja okugoberera tetujja kwogera nnyo bintu bitali mu bbaluwa kubanga mu bbaluwa ekirimu kigamba nti nno tujja kutambulira ku biwandiiko kitegeeza nti olulimi oluvuma olulimi oluvvoola olulimi olutyoboola olulimi olukonjera lujjaba lutono oba si ekyo lujja kuba terukkirizibwa wabula ekigenda okukkirizibwa bye byawandiikibwa wabula bw'oleeta ekyawandiikibwa n'ogezaako okumpisaamu eggaali ng'okozesa kyawandiikibwa siina buzibu kubanga nze manyi engeri gye nja okutereeza ekyawandiikibwa ekyo kitegereke bulungi mu maana gaakyo amatuufu oba mu miiningi yaakyo oba mu makulu gaakyo amatuufu so ekyo tekirina buzibu naye nga njagala okuba enkalejinga mubeerewo ng'ennaku z'omwezi nnya December olukuŋŋaana lujja kubaawo okuva essaawa zijja kubeera 12 ez'akawungeezi 12 ez'akawungeezi tujja kuba tutandise fe abamu tujja kutuuka kusanga 10 tusobole okubeera nga tuteekateeka buli kimu kibeere kiri okutandika ssaawa 12 essaala eggulawo ejja kubeera etandika ne moderator ajja kuba akwata omuzindaalo okubeera nga atwanjululira program nga bwegenda okutambula mu linnya lya Mukama waffe Yesu so olukuŋŋaana olwo nange ndwesunze simanyi what can happen there oba what is going to happen naye what I know ekitiibwa kya Mukama kigenda kulabisibwa so nsabye naawe obeerewo gwe atagenda kusobola kubeerawo live physically naye ate namwe abasobola okubeerawo physically tetubagaana tugenda kubeera Kawempe ku Mombat Gardens yes ku Mombat Gardens Kawempe ku Lukaddaawo bwe tujja okubeera munda kaawo so naawe ayagala okubeerawo live oli mu kibuga oli kumpi n'ekibuga waliwo eyankubira essimu ayagala kuva Izit Luweero oba Saidize Luweero oba naye waali walako naawe okkirizibwa tetulina buzibu ate okuyingira ti si byakusasula kubanga ekiŋŋambisa ggwe owagira essaawa zino kubanga olunaku olwo bwe lunaatuukira tujja kubanga tetukyetaaga ssente zakola lukuŋŋaana olwo kati okugamba nti sasula oyingire kitegeeza nti mba nkyali mu bwetaavu ate kati ate kyeggamba nti weetaaga osapootinge kati olukuŋŋaana lugenda okutuuka nga sikyayina kyenjagaza ssente mu lukuŋŋaana olwo ya ekyo njagala nnyo kitegereke bulungi entrance is free okuyingira kwa bwerere tewaba n'omu agamba muno sasula ssente kuyingira kwa bwerere ate era enjiri egenda kubuulirwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu so nsabye mubeereko abanaabeera ku mikutu YouTube The Christian Research Desk ne TikTok The Christian Research Desk kakati obuzibu obuliwo bwe buno tukyali mu negotiation kubanga tukyali kutunuulira zoom eno ekyatukonfyuzinzeemu katono naye by that time nja kuboledde nga tumaze okutuuka ku conclusion yeeyo tujja kuba tumaze okufuna solution yeekyo zoom tuyinza okugidoogi nga tuyinza obutagikozesa naye ate ne tukozesa bagiyita Google Meet nooza nagirabye bagiyita oba Google Meeting bwetyo ekimu ku ebyo so we are still in the process of deciding what are we going to use either Google Meet or Zoom so ekimu ku ebyo kyetujja okukozesa but I will be clarifying on that soon nja kuba nyongera okikirarifayingako nga tumaze okyaguringako ne media team ate era n'abantu abajja okubeera nga boogererako ku mukutu ogwo kubanga nyina abantu benzikiriza Katonda okubanga bagenda kusomesa mu lukuŋŋaana luno abatali mu Uganda so okubeera nga basomesa YouTube live tosobola kusomesezaako TikTok live yo twagiwadde bweyongedde seka bweyongedde yajja gisomesezaako yekka seka bweyongedde njagala okwongera okujjukiza nti akaddeko weekali era teweeralikya toba na kutya kwonna akaddeko weekali so nabana ab'oluganda omusumba okuva mu USA ajja kubeera ng'asomesa ate ne sister from Spain naye ajja kubeera ng'asomesa okubeera ng'ayita ku mukutu ogwo either ogwa Google Meet oba ogwa Zoom ekyo nja kwongera okikonfaminga n'okwongera okikirarifayingako soon mu linnya lya Mukama waffe Yesu kakati kiki ekyokukola nkusaba oyimirire nange waliwo obugabirizi obuliwo bajeti yaffe teweza kakadde olukuŋŋaana luno nalukolako mwezi gwali gwakusatu naye lwatwala ssente nnyingi olwogwokusatu kubanga mwalimu okusupplyinga lunch n'ebirala naye ku mulundi guno tetugenda kuhavinga lunch yesu lwaki tukoze kawungeezi
So teno obuddo abantu bali olusi abamu bali bize nga botegedde obuddo bw'emisana naye ku mulundi guno tugenda kukola kawungeezi tukuva saa 12 paka saa 4:30 ez'ekiro amakulu tujja kubeera n'obudde n'abantu abadde bakola emirimu bajja kuba obuddo bwabamu nga banyuse era tujja batusobola okubeera nabo so kati njagala kusaba owagire osobola okukwata kyokutte n'oteekamu tusobole okugattagatta nakugamba nti gw'oyinzoga nti okukuyitibwa kwa Joshua naye kirungi nnyo okunkwatirako omanyi n'omusaalaba guno ogwa Mukama waffe Yesu era Yesu yalagenda okugendako naye era waliwo obwetaavu bwa Simeoni ow'ekuleene Simeoni ow'ekuleene okumuyamba kati kankuyambe ku musaalaba so osobola oga nti awo gwo musaalaba gwa Joshua naye ate osobola okuyambako Joshua n'omwetikkirako ku musaalaba kubanga nze nnyina obulumi ku mutima gwange okulaba nga abasiraamu bagenda mu geyeena ekyo kinnuma nga nze naye gw'oyinza okubanga tekikuluma naye noga nti owaayi kale kanyambeko Joshua kubanga kiruma Joshua kati kanyambeko ku mulimu gwa Joshua oba kanyambeko ku musalaba gwa Joshua oba oli awo so ensonga lwaki nkusaba oyimirireko nange ne kyonna ky'osobola tusobola ogattagatta kubanga obugabiriza obuliwo tuli mitwalo abiri tukyali mitwalo abiri ekyo tukyebaliza Mukama kubanga okuva ku zero okutuuka ku mitwalo abiri ekyo nakyo si kyakusaaga so twebaza Katonda naye ate wakyaliwo obwetaavu obulala kubanga bajeti yaffe eri wakati w'emitwalo 5-8 kitebweza kakadde ezo sente si nnyingi Yesu aziyina ate Mukama azikuwadde so osobola okubeerako naabwe kyokola mu linnya lya Mukama waffe Yesu noga nti ttaano zange ziizo omutwalo gwa wali omusajja yansanyusa ali saidi z'embaala eyo omusajja mukatuliki yangamba musomba enjiri yo tujagala tugigoberera otusanyusa enjiri yetusanyusa naga nti zenyine enkumi zange ttaano okumanya nga ndi siriyasi za lukuŋŋaana kanzikuweereze era naziweereza so omusajja gwe Mukama gw'omukisa manyi nti ofollowinga nawe osobola okubaako kyokwata kubanga bw'oba olaba ng'oli ow'ettaano yaziwaayo ate nga zivudde ku ntobo ya mutima gwe ate gwe Mukama gw'awadde ssente zisingako awo kitegeeza nawe osobola okukwata omutwalo gwo ebiri gyo ettaano gyo ne tugattagatta ne tufuna obugabirizi bw'olukuŋŋaana kino nkikola kubanga ate nno kandikirayifa ngena kino omanyi bwe mbyogera bwetyo ng'abasiraamu bagamba kakati basaba ssente abalokole abalokole ebintu bya Katonda bino ebintu byaffe ebya Katonda waffe bya bwereere enjiri ya bwereere sinagambako nti nze mpa ssente nkugambe bye nkugamba kiringanga essaawa zino nze siina gwe ngambye ssente mpa ssente nkubuulira enjiri enjiri ya bwereere kyovula aba tubeera ku street tubeera everywhere no one pays us ukitegedde tetubeera ku street batusasule no we go there to preach the word of God freely tubuulira njiri ya bwereere naye ate ebikozesebwa tebereza mbwe mangenda ku street neetaaga omuzindaalo oluusi neetaaga transport oluusi neetaaga okitegeera bintu bingi nnyo means but gospel is free naye ate ebyetaagisa kati kalubeere saawa zino zennyini kati eno video gya uploading nakoseza data video eno ogikwata nakoseza kamera video eno kugikwata nabadde nankwata kati ogenda obigattagatta byona because sijja kwekwata okitegeera kati ogenda okulabanga byonna ebyetaagisa ssente weebiri ate ng'enjiri erina okubuulirwa so kati njana kuwa ekyokulabirako ekirala n'abaweereza ba Mukama abamanyi betumanyi mu ggwanga kati omusumba kamwogereko omusumba Kayanja Mukama amwongere omukisa bwe yali agenda okukola olukuŋŋaana e Baliini sijja kwogera ssente zeyasolooza oba zeyasaba bantu kuteeka mu lukuŋŋaana olwo naye abaali bakifollowinga mumanyi ssente zaali zisukka ne mu kawumbi naye tolaba nga ate ffe abanoonya ssente zitaweza na kakadde tolaba nti nno ate ezo ssente ziba ntono ku Mukama ssente ziba ntono so kino temukifuna bubi omulimu gwa Mukama tosobola gwawula na ssente ekyo mukimanyi abakulisitaayo ate n'abasiraamu nammwe mukimanyi basiraamu lwakuba mwemanyi okwewunza kanjogere kwewunza kubanga Faruku yakola komenti eyanyiiza mbu era simanya nsaba ssente simanya nkola ssente ekintu ekyo tekyampisa bulungi kubanga nze bwe mbanga nkoze enkuŋŋaana bbiri mu mwaka noŋŋa ti nkola ssente kitegeeza Faruku gwaba weewunzise obanga akawundo akeewunzise ne kalaba omuntu ng'atambula ne kamugamba nti weewunzise ate nga kuke keewunzise kati ye Faruku kati olukuŋŋaana luno lwaki njagala okyongera okikira lifayingako nti ssente zino zetuteekamu temuziwanze era bw'obanga gy'oli gwe Faruku kwakata gwe Faruku enza n'obanga kubanga hadithi yali ya Swalihi 284 ega nti omusajja yagi wa Muhammad yamugamba nti ndayira Allah nkwagala nnyo Muhammad namugamba nti okakasa ky'oyogera namugamba nti ndayira Allah nkwagala nnyo namugamba nti wekanye ky'oyogera namugamba nti ndayira Allah nkwagala nnyo yakiddamu enfunda ssatu mpaka Muhammad namugamba nti bw'obanga onjagala wetegekera obwavu obukukaliza kubanga obwavu bujjira nnyo omuntu anjagala okusinga mukoka gyawo bwatuka gyakulukutidde so buli ayagala Muhammad aba munaku Faruku kakwate bulungi kati obunaku bwona obwavu bwo tobuleeta eno ffe emirimu gya Mukama gyetaaga ssente kati oba gwe oli mwavu ate gwe mwavu ate abakazi oyina banna byebizibu byemuyina so kati obwavu bwo wetaaga Yesu akuyambe akusumulule akuwe ku mukisa kubanga ffe abakkiriza Yesu tuyina omukisa so bwe mba njogera ebintu ebimu Faruku
na njogera naba kulistayo kwatanga ko ku matu bino no tabiwulya ne bikuyitako basilamu muyigo okukiriza ebintu bibayiteko ne gwo gwo mugwa atayagala chikuyiteka ate gwo mugwa akaba kati okaba otatenga gwa bitaddeko kati guma no kusese bule bulungi muri nya lya Yesu gwama mu kulistayo mukama akuwo mukisa esimu yange kweri ku bayo yonna oba ku TikTok oba ku YouTube esimu kweri osobola kunkonda you can contact me on my number on my WhatsApp ne tuongere okunyumya atera tulabe mukama kyana akola enkungana zino nja kutandika okuzikola actually no kamba bulire abasiramu mweralikire era faluku zikusanze gano gakyali mabaga nja kukola enkungana zino paka sitani kuwulira bubi wabula just nchakola na ntani kwa nchani mtandiko na lukola mu mwezi gwo kusatu katingena duda mu mwezi gwa December kada temu mwako ugujja tugenda kola enkungana zino emirundi mingi ko kada faluku chikulume nnyo na abalinga gwe kubanga ate omuliro gwa mukama gugenda kweyongera kwaka Bible kanti afula abaweereza be nnimi z'omuliro muliro gugenda kwongera kwaka Katonda gwe muliro ogwokya kati muliro gugenda kwokya emizimu gy'Obuwalabu gigenda kugwawo n'amajinni so n'omwaka ogujja enkuŋŋaana zino tugenda kuzikola naye nnya December obudde butuweddeko tubulayo wiiki nga bbiri ezijjudde so nsaba oyimirire nange nekyo nakyosobodde tujja gattagatta tujja gattagatta tusobole okubeera ng'ate tufuna ekisinga obulungi mukama abawo omukisa abantu bano no faluku kamujjukizeko katono abantu bano baagula kamera y'enjiri era gyeri kamera y'enjiri ekola emirimu gy'okurikodinga era tugirikodinga ennaku ezimu etuyambako mu kurikodinga namba 2 nti tuyina ebintu bingi nnyo bye tufunye ku lw'omulimu guno ogw'okubuulira enjiri nga si byaffe kwadi nze kamera bw'ogiyingulira nze nsobola okulya kamera nze nyina omulimu nze kamera sijikwatako nejitwala ku mukolo kwata bifaananyi sijikozesa mulimu gwonna mulimu gwa kubuulira njiri oba ontegedde bulungi ate kino nkikugamba nga mazima teri muntu yalandabye ku mukolo gwa mulundi musaba genda kwata bifaananyi na kamera ya njiri kamera ya njiri ebifaananyi biba byagala okukola okwata bikwata bigule kamera yabyo naye eno ya njiri okategedde bulungi kakati ebintu bino bya njiri so wamagoba wayo wayo ng'okimanyi nti nno ogenda kuzimba mbiri gwa Kristo kye nabagamba nti nno omutume Paulo kwegamba the theme of the book of Ephesians omulamwa gw'ekitabo kya Befeso the body of Christ mbiri gwa Kristo mukono maguru mutwe lubuto kifuba mugongo byonna bikolera wamu so kolera wamu nange ku lw'olukuŋŋaana luno mukama wewe ekitiibwa abasiraamu temweralikira olukuŋŋaana bwe luli ate era mu abasiraamu temumpa sente zammwe muzeesigaze ebizibu muyina bingi tubimanyi nze ŋŋamba abakulisitaayo okuyimirira mu linnya lya mukama waffe Yesu kiki kyendeseeyo ku lukuŋŋaana olwo olukuŋŋaana kikyendeseeyo ndowooza siina siina wabula kyenjagadde mbadde njagala kwongera kikiralifayingako nti sente ezo tujja kupangisa kamera ennene olwo kamera ennene zino kamera ennene tetunnaba kuzigula tetunnaba kugifunanga yaffe naye ate era tujja kugifuna olw'ekisa kya Katonda kubanga mukama atujja mu kitiibwa atutwala mu kitiibwa ekimu ku bintu ebifuula bajeti ye y'olukuŋŋaana luno okubeera nga lulinga ng'eringa ennene mu kaakatono kubanga tetunnaba ku owuninga bintu bino naye ekiseera bwe kirituuka nti owuninga ebintu bino nti owuninga machines naddala machines ezo bwe tunaazi owuninga ojja kumaliriza nga tukola olukuŋŋaana nga mitwala asatu zimala kubanga tuwaako bano eno media team netugiwaako ate ne transport w'abasomesa baabazo okusomesa obooli awo kuba musomesa of course ekyo kiri kyamagezi kati nga nze oganayiza ate omuntu ajje mujje mutidde obudde bwe ate ajje mugambe nti mungu akuwe baraka oteeka omugamba nti munnaye si kibi okunywamu akasooda obooli awo byonna ebyo tubikola kubanga eno enjiri si lutalo n'enjiri si lutalo tugezaako okubeera nga tukuliyetingawo platform egenda okuyamba abantu bonna ng'omusiraamu osobola okutunuulira ebigambo bya Joshua n'obimaliriza nga oyinamu ekyokuyiga si kunkyawa bukyayi ndigezaako okuteekawo situation nga musiraamu lwaki onkyawa ntunuulira ng'olaba nga nninganga nga brother from another mother brother from another mother aina yetu engeri yabyogeramu aba social media ndabanga owooluganda okuva mu saidi endala naye ate tondabanga mulabe yes so kitegeeza nti nsobola okusanga ng'olina obwetaavu nenyimirira naawe ate nawe osobola okunsanga nga nyina obwetaavu n'oyimirira nange ekyo si kibi so naye ate mu nsonga zino ezenzikiriza kye nakugamba nti omupiira bw'oba ogenze mupiira tolowooza nti ogenda kuvaayo nyina mukwano gwange wano ali ku kamera ye yagambe ebyamugoba mupiira ndobo kati bw'obanga oli nga weetaba mu mupiira amakulu weetaba mu vidiyo zino oziraba oziwochinga ozifollowinga gumira endobo
abaganda chagati wobogenze mazina genchima togena mazina ganchima ngo chokukuba emikira kubanga enchima zine emikira zaji ja kukuba emikira kati bwato yagala kukona ko mikira amazina genchima togagenda bwato linchima kati ne mupira bwato yagala ndobo video zino seka bwato yagala ndobo toziraba nze tonda bagwe just integrant Joshua Mukambwe kati bwato yagala bakambwe bwe mpita ko bisi toyina msango bwe mpita ko naye ate bwanga ojirabye amakuru obiyetabye mukati oyina ogumira buli kimu ekijja so mukama bo mukisa inakuzomwezi nya December tukungana lugenda kubera luitirivu obulungi muri nyaramu kama face tugenda streaming everywhere so mukama kwa mukisa your support eja kuberanga enkola bulungi second point nga natero kumaliriza video ya lero njala kugera kuza kiunike Zakiunike agenda kujja mu Uganda mu mwezi erogo gwa December na ye Zakiunike yomu kwa silamu abasinga kutya abefula ba debate atenga batitizi kubanga taina Christian apologist yenagwe yara atuddeko na ye na debating na ye mungere yobuvunanyizibwa ani dataina wabula agenda mu seze enjawulo na agamba nti kakati buze kibuzo ebyongeya ba Uganda bibakola ira katemba wawe na ye Zakiru bwanajja number 1 agenda kuba ko security ngalusobola kumutu ukako kati fe bakabejja mu system kubanga nze sisobola buza kibuzo kabereza kiona ikikabe action kabere suda isasaza kaba buze kibuzo echi tosobola kujano kula kadi Zakiru no baza kiru bwana abaze mugwanga bajjageza ko mu protecting ngale tusobola mutu kakama kuru fe kubanga tumanyikidwa tebajja kutuwa opportunity ebuza second point mbo mulamu oguleta Zakiru na ikinarabe ku kaposting kuliko global peace and interfaith dialogue yes ebigambo bino biri bibiri global peace and interfaith dialogue echa global peace sija chigenda ko nyo kubanga omusiramu mwe twabategeera ebintu mmwogera ko byogere temubiteka mu nkola naye ate tuine jogere gama anti actions speak louder than words kati mwogera nyo ku mirembe naye temukuyeting awo mirembe ensiza mweze muri mu mitawana mierere kati emirembe je mwogera ko musoge mugiteke mu nsi ezira mu Qur'an kubanga tujukira bulungi abafagani Afghanistan insera mu Qur'an twagenda okulabanga America byamara okujja abajasi bayo mu Afghanistan amakuru Afghanistan etandise okuteeka we enkola ya Qur'an twagenda okulabanga abafagani bali mu kudduka emisinde badduka Afghanistan amakuru badduka Qur'an kati bwe Qur'an eganye okuleta emirembe Afghanistan munagireta mutya mawanga amalala so musoke mulete emirembe mu mawanga nga Afghanistan ate nekira na mawanga gamwe gatisa Kazakhstan Pakistan Afghanistan kala mawanga gamwe nago gali mu amanya amazibu zibu sitani everywhere naye tujja kutambula obo lyawo naye musoke mugezeko kuteeka emirembe eri mawanga gamwe nga temuna ba kutulimba lima na global peace where is global peace musoke mutekeri Bible yegamba ntino Yesu yeje emirembe jafe oba toyina Yesu toyina mirembe you cannot teach peace nga toyina Yesu Kristo Jesus is our peace mu Efeso Bible gamba ntino Jesus is our peace kati bo toyina Yesu you don't know peace and you don't have peace era nechira mu Isaiah Bible gamba ye prince of peace kati bo toyina prince of peace ekigambo global peace oja kuogera ko kyogere but you cannot teach the true peace ekitegere kisebulungi then point number 2 ya interfaith dialogue ekigambo dialogue tuchitegere bulungi dialogue siku jane nkubuza bibuzo walo chifita question and answer approach bibabi baberangeri simanya ngabasomese mu primary ne secondary ebyo bibasomesanga question and answers mtu akubuza ekibuzo what is this no yanukula you answer the question sometimes amusomesa na tikinga you ask a question or ask a question you answer na tikinga byaberanga masomero question and answer approach unayo weri but chebayita dialogue what is dialogue first of all osono kugenda ku Oxford dictionary inobuza what is dialogue because Zakiunike yonayo najagenze tatekanga ko kigambo dialogue mu nkola wabula kosa question and answer approach amakuru omuntu ajana amubuza na yanukula bwatu watu na palapalanya bwe amalane bamujja ko muzindalo enge enkola yabana Uganda batetezwe bakola naye dialogue is the conversation what is the dialogue is the conversation between two people now when we talk about interfaith dialogue it means the word interfaith it means wagenda kubao this faith and another faith bigenda kutula wam then this the representatives of these faiths over these
these beliefs or these religions, the representatives will sit and start to discuss and start to converse. Do you know what it means? It means the representative of, because now Chimanyikidwa, it's all about Christianity versus Islam. I will talk about the representative of Islam and the representative of Christianity. Now, you sit on a round table, maybe on a platform, maybe a pulpit, then a Christian representative come out and express or and address and talk and teach about his faith. Then with equal time, when we talk about equal time, I mean into wagenda kuba wo budenga bwachenka, and that is interfaith dialogue. Into wagenda kuba wo discussion, wagenda kuba wo ono ayogere nona ayogere. So sikubera ngono yayogera oli abuza bibuzo kati oli baba mfudde kadeidei obula kyetwagala kyekino bwe kibanga ddala bantu mwe muli bamazima nga nebye muwandiise mubitogeera nga bituufu mukole program muwandiika amabaluwa agayita abantu abasobola si mmwe be mumanyi kubanga mmwe muyina enkola yammwe bwe mutandika okuwandiika amabaluwa ne invitations muyita abantu be mumanyi oba abantu be mwagala abana abayambako okutuukiriza ebigendererwa byammwe kyovula waffe mu nkuŋŋaana zammwe temukyatuyita mutulabanga baadoyi wakategedde lwaki kubanga muyina abalala be mudiiringa nabo oyita omuntu n'aga nti mukulisitaayo ate nga tasobola nakwanukula talina lunyiri n'omulu mu bayibuli tasobola kwanukula kintu kyonna ngazze kukubya oba kuteebera ggoolo ng'oyitewo abantu abo mubayina tubamanyi bangi tubamanyi mubakozesa tubamanyi sometimes mbawa n'akasente nange kenyini nyini kama kwogera okitegedde mwali muntu adde mu kitimba ekyo naye mukama n'ampa ekisa ne nfuuka wa butwa ne mugera okulaba nga nemwe mumpa sente zamwenzirira bwereere sajja kukubira nakuwaddeeru n'agamba jangu tonkuba nnyo naye bw'otuuka n'osumulula omuliro n'agenda okola nga akasente akuwa ka bwereere omukubi so ebintu ebyo twabirimu edda nga twakayingira system naye bwe twamala okukaza system kati mutulabanga poliisi era bwe ntuuka musiraamu atandika okukankana mulaba engalo zikankana bweziti ogenda okulaba abadde ayogera ebigambo bitandise okubula lwaki kubanga mukama atuwadde ekisa ekitambulira mu mafuta ago oba mukuyitibwa okwo kakati temugezaako ne mukola ensobi ne muyita abantu be tutamanyi era tujja kuvaayo twogere wano tubagambe nti nno abantu be mwaleetedde Zakiru abantu abo baabadde bammwe wabula bwe muba muwulira nga mwagala Zakiru mu nsi zonna zatambuddeko ategere nti Uganda si ya buli muntu addeyo nga teyeesikidde kanyeebwa mutuyite mutuyite tujja mulagako addeyo n'ewaabwe nga ajja kuddayo abage nti Uganda kirooto kya ntiisa so mbasaba bwe mbanga enteekateeka eyo weeri mutubulireko obudde nga bukyali ffe tukole enteekateeka ng'abakulisitaayo tukole ttiimu egenda okujja okudibeitinga si kubuuza bibuuzo lwaki mwagala nnyo ebibuuzo omulowooza ebyokusomesa tetubiina tubiina kadi nkubuuza ki musiraamu nkubuuza wano mbabuuza ebibuuzo ne mukankana kati twakoowa okubuuza okubabuuza wa temuyina ansa kati twagala kusomesa so bwe mubanga mwagala mutuyite ffe tusijje tujja kujja abantu nga basatu bana bataano mutuwe platifoomu tusomese ebo munatuwe dakiika 10-10 oba 2-2 ffe wetuli ne omukulu asomese dakiika za 2 kale tumulabe oba 3 tulabe byanaayogera kubanga ffe tubamanyi temuyina kiddako so abakulisitaayo mbawoninga ku Zakiru mwegendereze mwegendereze tricks ze n'obukodyokodyo bwe togwa we olwana nnyo okulaba nga togwa mu trick ye ogezaako nnyo okwewala ate n'ekirala bw'ana agamba musema olw'abasiraamu se bikibikibiki abantu abamu bapange ebyo baabikolanga waliwo gye twali ne bapanga omusiraamu twali nali ku kizinga bakiyita si kizinga mwalo ogwe Bugoma Bugoma Senyondo Senyondo musajja baleeta musajja mu Pakistani ne bafumba omuceere ne bakola ki kati ne bateekawo embeera ya ddaawa mbunno bafumbye omuceere baliisiza abantu kati watekoba awasiramuka kati ne ŋŋenda ne tubateekako embeera kati mutu we tusomese ne bampeera ekiwaza ali 15 ne bakuba bwenamalabakuba abantu kokusomesa nga tewali asiramuka kati kumbe waaliwo omuyaaye gwe bapanze omuyaaye n'ajja mbu asiramuse twagenda okunoonyezanga ku kitundu kyonna tekuliikamumanyi kubanga bali balina okulaga oli omuwalabu omupakistaani nti waliwo asiramusa oluvannyuma lw'okumuwa piraawo lowooza kuse piraawo n'asiramuka
ebyo byonna byonna tricks tuzimanyi, so mulina okwegendereza era bwobiraba nga bikoleddwa gwebeera mugumu ng'okimanyi nti obwo bukodyo bwabwe bamanyi obikola, siramu tebeeguya naawe, sente bazigaba sia sente bazigabira ddala, n'empumuiro w'embala bamuwa akasente, nange bali bagala kumpa sente, naye nze Mukama yali yampa ekisanga ndi mukambwemu, obusente bwojja bwesigaliza ompayo mpeera kisente ngende mugeyeena, nategeera ekisinga byonna ye Kristo, kati obusente bwe bali mugenda okuba mwe baseekamwe nagano boogera naye kyanja boogera lumu nja kujaano nga ndi mukambwemu boogere mwali mwagala kumpa busente bwammwe naye kyabalya mwaswala kubanga pulaani yammwe n'olukwe lwammwe lwagaana ne sisiramuka ndi mukambwemu kati era nammwe munteye mundaba so Mukama bawe omukisa mikwano gyange mbeebaza okutugoberera okutufollowinga ate mwe bali kunjagala mwe bali kunzizaamu maanyi waliwo eyaloota ekirooto awo n'ampeereza ekirooto naŋŋamba naye tusabe so mwe bali kunsabira waliyo abansabira mwe bali kunjagala mwe bali kunzikiririzaamu oba oli awo yes nze ani ayogera ebigambo bino n'ekisa kya Katonda sisobola kugamba nti nno ki kyonna nze nange nalabiraawo waliwo n'omuntu yaŋŋamba nti naye ebintu ebyo babiyiga otya nange namugamba nti owaayi nange nalabiraawo nze saali musiraamu famire ya nze taata wange pasita lwakuba sisobola muleeta mu kamera is a pastor, a true pastor, senior pastor in a certain church okitegedde naye nze ndi mwana wa pasita nkulidde mu kanisa naye nagenda okulaba nga aya zitandise okukka ku mutwe wa musajja kalibabeena adaiya bila taulati ohira lakum bada ladhi hunima alaikum wajiitukum biayinga aya zikka onze wanji ngenda olaba ebintu bitandise okuyingira ngenda okulaba falama asa isa amini umulikufula kala man aswala ilala kala nga aya zikka onze owange kati kiwano nteka okukwata omusajja ono mu ngeri esingira ddala okubeera ey'amaanyi so Mukama bawe omukisa mbaagala nnyo mwebale kutufollowinga mwebale kutwagala ennaku z'omwezi nnya December nsaba oyongere oyimirire atannaba kubaako kye weeyama weeyame waliwo oleda abeeyamye ate waliwo n'abatuukiriza obweyamo naawe bw'oba toneeyama baako kye weeyama sikwetaagako seene nyingi kuba sigwa gyedukola wekka ate era sigwa wekka eyeetaaga omukisa osobola okubaako ky'okwatako n'oteekayo oba oli awo watomanya bino ebintu bye tukola bakulisitaayo tomanya wayinza okubaayo omuntu omu nga waliyo omwoyo gumu ogulirokoka kunenga ennaku z'omwezi nnya oluvannyuma lw'ebigambo ebyo you never know kubanga nze byenkola nze simanyi nange Mukama bw'abikola kubanga mbeera wano kati saawa zino wano wendi ndi wonzekka naye ate mwe abantu bangi balaba ebigambo bino tomanya okuyita mu kuwagira kwo olukuŋŋaana ne lubaawo tomanya wayinza okubaayo omuntu omu asobola okulokoka nze ekyo nkikkiriza so Mukama akuwa omukisa yimirira nange mu lukuŋŋaana olwo mu linnya lya Mukama Yesu Mukama banjagadire eno eyitibwa The Christian Research Desk Mukama akuwa omukisa tusinkane omulundi ogunaddako bye bye shalom.